abatu laba olwaleero ne bayimbi bannanga abali eyo ne bannayuganda bagala Uganda bino ebintu tubijjemu ebyobufuzi music mulimu njagala mbawe ekibala ekisinga obwangu Uganda erina 22 million subscribers ku simu buli muyimbi bwabanga afunako nusu bitaano ku luyimba lwe lwakuba ku simu ezisimu zonna ziyimba buyimba bwabanga afunako nusu bitaano mu mwezi gumu akayimbako ng'abantu miliyoni 2.2 zikaguze wabeerawo 11 billion nga zizo naye njagala mbagambe bino tubijjemu ebyobufuzi bino byabukulembeze bw'abayimbi n'abayimbi bandibadde tebeetabana mu politics nga minzi kuwaabwe akola ssente kuba tewali bbaala tewali hoteri tewali takisi tewali baasi tewali tivi etebeeramu music n'ennyonyi ya uganda ebeeramu music wabannayuganda nenjagala obbagamba obulumi obwange bwe buli bwe tuba tutandise okwogera ku bintu bino olw'okuba nti ebya ssente nnyingi nnyo abantu abasinga baagala omuntu atalina magezi abibeeremu mbadde masaba ekintu kino ekiriko biliyoni ekuŋŋaanyizibwa tekyetaaga muntu nga tannabuyigirize okusaba minimum ya degree njagala bagamba amazima nti music wa uganda abaddewo emyaka gyonna egiyise n'ekino ekindala nibadde bakizanyiramu nga tebakitegeera njagala obbagamba amazima gaagano tubadde tulwana ne kino ekintu okumala emyaka 11 kyenjagala obbagamba mbagamba obulumi bwe nnina nti music wa uganda buli muyimbi yandibadde mugagga ffe music yatuwadde obugagga buli muntu yandibadde mugagga nnyo olw'ensonga nti akayimbako kakuba ku simu y'omuntu ayagala okuwa ssente baziggyako tekajjirako bwereere tivi tewali tivi era nga bulanzi birangu zitivi ezindikodingano bwe bamala okukola program eno bagenda kukuba music ate bambi aba tivi abo basasula naye basasula abantu abadde bahandolinga UPRS babadde bakola naaga akola eno n'akola eno babikoze oba tebikoze etafaayo era ffe olutalo lwaffe njagala kyogera nga tivi zindaba lubaddewo okutereeza oba nze ndifunamu oba abaana bange oba abazzukulu ne baganda b'abaana bange n'abaana abalala balifunamu music wa uganda olw'ensonga nti tewali abantu kye bakyasaagirako olwaleero nga kintu kya UPRS UPRS kambalage bwe kikola nti bo bwe bajja okukuŋŋaanya ssente abantu bali abaagala okuwa ssente nga oba tivi basasula buli mwaka aba lediyo basasula buli mwaka kano kasimolo nssf kyenjagala obbagamba nti bwe tunaaba nga tugenda okizanyiramu kyetufirwa kinene nnyo gweomuyimbi ali eyo musiko yayimba dda njagala mba example shiba yandibadde olwaleero avuga gikiraasi nga ya miliyoni nga 5 yandibadde asula kololo naye kati bamugamba bamuyamba buyambi njagala abantu bamanye nti ekintu kyewajja wano mu bwongo bwo kyafuukamu capital ssente kakati ekintu kino si kyabukulembeze si byabufuzi si bino byowulira ebya politics kino ne bwe tuba nga tuvuddewo mugambye nti lwaki mwaka guno omwami oyo bakoze abakeateeka babadde balwana okulaba bukyamu ki obuli mu kintu kino ssente bazikuŋŋaanya batya abantu baliyo beekyanga abannanyini mabaala tetumanyi kwe tulina kuwa ssente waliwo abagamba nze sisasula kubanga nze ndi muyimbi eno bbaala yange naye tokuba muziki yekka okuba muziki w'abayimbi abalala kati bweba ogenda kukozesa muziki w'abantu abo babonabona mukola kekadde osasule bweba ogenda kusasula ssente gye zigenda waliyo obwerufu obwerufu butegeeza ki tugenda kufuna abantu abamanyi finances tugenda kufuna abantu abamanyi amateeka ligo tugenda kufuna abantu abamanyi marketing kuba olina okumaketinga kyotunda nti olwaleero tivi ziri mwana mu uganda radio ziri mu bisatu singa tivi emu ereeta miliyoni emu n'ekitundu omwezi okimanyi nti oba mugagga ogwo muyimbi kakati twetaaga bwebanga ssente zizze bazigabanye bulungi beziba nga ssente zize bino byetuliko ebyabayimbi nga bafudde tugende mu national theatre basonde ekesi y'omufu omulwadde agenze mu ddwaliro ayagala kuddukayo mwalabye abayimbi batandise okudduka mayumba naye nga mu covid badde balaba muziki waabwe badde bakuba vidiyo zaabwe kati kyenjagala omulundi guno nze newe munaasifunyeemu emyaka gye mingi nnyo gye tuyimbye nga tetufunyeemu gwe guno omulundi gwe tulina okitereeza si bya politics era mbadde mbasaba nga 13 tuswaze sitaani ffenna tubeerewo balonde omuntu abantu gwe beesize abayimbi gye bali abasomye ate nze nno njagala bbagamba omulundi guno saagala bukulembeze UPRS twagala tulonde abantu bajje ensi ebakkirize kibeere nti music wa uganda ateredde once and for all.
tuchaba itanti atisti vera kona novu somu. Novu higiri zobutonu. Kubanga abanayuga, abantu basinzo kubba abanayuganda. Beba somye. Kakati oja kuli nsoro kulonda mukwano gwange nga mazima akubo muziki. Newe bijja mu bibalo bya accounts na dala kubanka tuli ku sente nga sente zandi badde za spice dane za shiba za barwagadi nga baziisa obano bana basajja bali ku board gwa bayimbi betwalonda nga omanyi bya studio nengo musajja wakutenawo nga wetudda mu expenses to manyi na chebayita depreciation ni to manyi che kitegeza ba best sente za fe mbadde nsaba bayimbi tukirize ekirungi kusaidia abayimbi bataddeo ka minima ako tukirize banaye kujina emyaka egisooka nga ebatu nnyonnyola tulonda abantu abalina kubigiriza obwe ekirungi bwe tugenda okulonda abayimbi kuno tugenda balonda tumanyi gye basula bwe banaatubba basente zaffe ne ziriibwa tujja balonya gye bali tubeŋŋange naye si tetujja kukkiriza banaye banaye tetujja kukkiriza muntu ngo yesu okuba omuziki naye nga tomanyi na financial statement tomanyi na givunula really nga tomanyi okay olabe bagendo tubba bilioni omusajja agambye wuyo omusajja agambye nti ba collectinga 1.6 billion banange londo omuntu nga tamaina bilioni zaabuze zitya I mean expenses zaabuze zitya netusigaza million 10 zokaza tugenda okuba abayimbi mbadde nsaba ekyo just tukikkirize nga abayimbi myaka kasita mitono ngeesa tumukaaga hii nga wetuddayo okusoma tukukuke mu bintu ebyo bwe tunaamala obisoma nga mukulu Kabito wagambye tujja kujja twesimba otukulembere the capacity the potential of UPRS fully functioning up and running is in the hundreds of billions. It's in the hundreds of billions. Right now we've been lucky to collect even a billion. UPRS has been lucky to collect a billion. I think the best was 2016 with 1.6 billion. That is nothing compared to the potential of this. Now tell me, who do you trust to manage 100 billion or 200 billion a year? It is coming soon. That, you understand? You want to trust with someone who knows how to handle money, how to handle the business, how to grow it. Now you tell me, how many people that don't have this qualification can do it. I don't want to say that certain people without qualifications, not everyone without qualifications, without a degree can. I don't want to say that. But where do you put your money? Who do you trust? That's where this is coming from. Number two, UPRS is a members organization, okay? So ideally, representation on the board should be for members. Ideally. But this is setting a standard so that people can grow to become leaders. So you want to manage UPRS at some point, please go to school and get an opportunity to study for these things so that you specialize and you can then help grow the industry through management of its finances. That's where this is coming from. Number three, and importantly, while this is a UPRS members body, you're collecting money from a public. You are not working in isolation. So there is got to be a sense of accountability to those people too. We have met people, users, that are refusing to pay because they say money is eaten. We don't understand the sense of accountability. What they are actually saying is that we don't trust the entity. That's it. So how do you build that trust? The best way is to build the competence of that board. Nadala bayimbi. Nti the requirement yoku gamba nti omuntu aina degree ya beda ku board te yakolebwa na futwa oba fitina to exclude some people. Wabula kyakolebwa nga twagala abantu abaina obuyigirize ne experience eyokuddukanya ekkolero. Baba n'obuyigirize obwo at the degree level I not two principal passes at A level and a credit in math and English. Chibati tegeza nti omuntu oyo asobola kusoma eteeka n'alitegeera. That's one. Number two, ne chitegeza nti twagala omuntu at a higher level of learning asobola ku appreciating ebintu ebiri mu mbalirira, ebiri amateeka
agakolagana n'amateeka amalala and the level of education. So the child in ti waliwo bebatayagala kubeera mu oba fitina oba kiki. Naye njagala kuwena abantu ekidala nti board tekola yokka, board ekola through committees. Board, wabeerawo board member alina experience mu finance, wajja kubeerawo finance committee ejokulondebwa ng'evuddemu ba members. Kati committees ezo zo teziriko katala, teziriko minimum. N'abatalina degree bajja kusobola okwetaba mu committees ezo batuuse ebirowoozo byabwe waggulu mu board. Life ya enyimba tuze muyimba ng'enyimba za ragadi as amateeka gabala from the time you created that work katugambe empeta waje create ngadde 2003 kati copyright etandika mu 2003 antiro bulamu bwa mami ragadi wetagisa okubera member biri ebintu bina ekisoka you have works i.e. you have music works. Number two, you have applied to join UPRS. Edanga baluwa application twajifuna. Number three, you have made a declaration of works. Oyino lukala lwa wandikira UPRS to bagamba zino ze nyimba zange. Ne tutabera mu duka ate gundi ya boluima lwange lufana no oli nachi. The fourth one is that you need to assign your works to UPRS. Nojiwo lukusa okukose nyimba zange. Ebintu bina tekuli sente akati bw'ogenda ku mutimbagano osobola okukola electronic registration oba update kati waliwo abaakuba ennyimba edda naye nga tebaziwandisa bujja kati olina omukisa okugenda ku website ya UPRS UPRS.go.ug n'ogendamu become a member update n'oteekayo ennyimba zo endala ezitaaliyo kati waliwo n'ekirala kyenjagala mbatangaze nti waliwo ba member abaffe mukama bajjuludde mu nsi weetaagisa as a member okuteekayo your next of kin n'oteekayo n'ennamba y'endagamuntu n'essimu y'omuntu oyo nti kugamba oba omaze emirimu gino gy'oku nsi waliwo omuntu akola ki addukanya emirimu gyo n'ekyokusembayo waliwo abantu abatanatuuka myaka kati okugeza nga fresh kid atanatuuka myaka 18 eteeka liragira nti omuntu oyo alina okufuna kye bayita guardianship order eva mu kkooti otherwise omwana omuto tasobola kukontractinga bino ebintu by'ennyimba bya ssente intellectual property kiringa kyapa omwana omuto tayinza kuba na kyapa so kati omwana omuto oyo tasobola kwewandisa nga memba alina okujja ne guardianship order naye ate ku lukiiko luno olwanga 13 omwezi guno gwennyininnyini ne bwaba omuntu omu olukiiko lutuula ebiteeso ne bikola ki ne biyisibwa ne tetwagala kuyisa bintu bino mu kimpukumpuku era ky'ova olaba nti eno press conference gye tuyise sinagamba nti mu mateeka oba nti tulina kye tugoberera no twagala okulaba nti buli gwe kitukwatako waali beesalirewo tetwagala bamamba balondera abefumbe ani anaakulira so ku lw'abayimbi tetwagala tuleeteleete twagala tulabe nti abantu abatuufu be bagenze mu buyinza okuddukanya UPRS ate nga ezimu ku nsonga ze twagala okulaba nga tulina board egenda okuwa vision entambuza y'emirimu mu bituufu era nga fenafena kye twagala kubanga ezimu ku nsonga ezajja lwaki ebintu tebitambula bulungi nga bantu oyinza okwesanga waliwo abatamanyi ensonga nga bwe zirina kutambula era keyateeka atuyambyeko okubeera nga tulaba nti tutereeza ensonga eyo ne zezimu ku bigenda okubeera ku agenda ku lukiiko olw'13 n'olwekyo tukubiriza buli muyimbi abatanneewandiisa mwewandiise tusobole okulaba nga twegatta ku kintu kino abeewandiisa tufube okulaba nga weetuli okulaba nti tutambuza ensonga zino fenna tetwagala ojje ogambe nti lubwama munene ate tono omutono yaali ku boodi mujje mwena mubeerewo abanene n'abatono tusobole okulaba nga tuteekawo boodi n'ebirowoozo ebirala okubeera nga ensonga zino zigenda maaso ekimu ku bintu ebyavaayo nga bagamba bannange embeera nga bw'ogiraba eya covid kadata kaabula ensonga eyo regulator eddoboozi yaliwulidde
naga bwe kibeera nti yeyo ensonga eyinza okubanga yaleeta obuzibu twagala kulaba nti probably ne weekend nga tennagwa abayimbi bagenda kuba tufunyeewo ensonga era nga tukyali mu nteesiganya nga bwe wawulidde caretaker bw'ayogera. So twongere obakubiriza mubeerewo mu lukiiko olwo mulujjumbire muwulirize ensonga nga bwe zigenda okutambula kubanga twagala okulaba UPRS empya etali mu ndooliito ate nga ekwata ku buli omu.